Kayemba Ssolo mubaka wa Parliament webukoma nsimbi eyo wa National Platform ono abadde nfanfe wa Adamu Mulwana era abadde batambula bonna n'okutandika endongo eno bagitandika wamu. Kati nno alinawo obubaka obujawulo eri Adamu Mulwana bwe abadde ng'anaatira akaseera kaako oluvannyuma naatera okutuuka byensaba tufune kubanga naye abyogedde wano ku National Theatre mu basuze mu kungubagira muganda waffe Adamu Mulwana. Muganda wange Mubaraka bakungubazi banaffe mwenna famire ya muganda waffe Mulwana ne bawangadde nabo abakulu ab'enjawulo ne bannaffe tuva mu kisaawe ekimu eky'entertainment. Nze Kayemba Ssolo babukoma nsimbi eyo nasinkana Mulwana nze 26 nga ffenna tuli balenzi bato ku kalenda. Mulwana ono ebiseera bali bamuyita Mulwana George nga Aruna mubiri oyo Haji tannakola lukujjukujju kumufuula Adamu Mulwana wakola olukujjukujju okakana nga agenzi. Mulwana nalinze nkola vidiyo ebiseera ebyo yalina akayimba ke yayimbanga yali agamba mukyala abakyala nti tebamwagala kuba talina sente kati nga bakkirize bw'alifuna sente alidda n'asasula amabanja ago abamwagala nga talina sente alikomawo najja ng'asasula nga kinsanyusa nnyo nemugaa kati watukola si tukole ng'otunda binyeebwa naye ng'otunda binyeebwa naye ng'olumu ogabana ebyobwereere kubanga oyagala abakyala abo. So biseera ebyo myaka mingi etukola bandi ya kurimu neyajaruuna mubiri oyo Nasani ono mujjukira. Nze nali manager wa bandi eyo nga mujjukirwa Hasani ono ne Dirisa Bukenya ne Mulwana. Kurimu eyo twagitambamu ebbanga paka le twatuuka ekiseera etugirekera Aruna ne Mulwana ne Hasani ono etubalekera bandi yammwe eyo. So Mulwana bwe mba njogera ku Mulwana njogera ku muganda waffe gwe tulidde naye emyaka emingi. Tubadde tubuliziganya nnyo era n'ewaka nga tumukyalira. Twagendayo ndowooza emabegako awo twali ne pulezidenti wange Kyagulanyi netumukyalirako ewaka ekiro nga tasuubira n'alamuze munda z'omutima n'okukaaba n'akaabamu awo naye maziga gasanyu. Bwe twali eruweero nga tukola tuwaza Nuupu Mulwana nali naye nagenda naye mu mmotoka tetwaseeyo eruweero awo awali awakambwe ennyo nali naye mu mmotoka ng'omutima mulwadde naye ng'omutima gw'okujjako Museveni gumuli bubi awulira nga ayagala kwe nga guwedde naye abadde wanjawulo nga gatta abantu bonna ko muganda waffe Minisita Mulwana Kasolo muwagizi wa Museveni 10/10 mu baana abatayagala Museveni 10/10 naye nga buli muntu kyaliiwe. Kikyenjawulo ekyadde ku Mulwana abadde mukulembeze omukkakkamu mu ngeri ye ng'awuliriza n'omuntu oba oli awo atandisanye okuwulirizibwa osiza ku mulabi ye ng'agamba tumulize tulabe kyagamba. Wiiki ewedde afuna essimu ye nga muganda wange obulwadde buganye naye bantutteko emulage baŋŋaye ŋŋende emulage eno banzigyeko obunyama bambulire oba ddala ekinnuma kansa oba kiki naye rizati sezinakola ki nemugaa zinaba zikomyewo tunaawuliziganya. Ye Mulwana gwe twogerako bw'atyo yakola akayimba mu 2020 nga bakayita Bobi Wine gudogudo ndoza bajja kakuba akaseera ako abadde wankyookakyooka atakyookakyooka muganda waffe oyo. Ku sayidi y'abaganda waffe tuva mu kisaawe eky'entertainment bintu bingi ebyokuyigirako. Entalo ziwulira nnyingi gurupu zikoleddwa nnyingi ezirwanirira obwenkanya bwa mulimo gw'abayiiya zaagala kasente kajja mu mulimo gw'abayiiya zaagala copyright naye eddagala lyaffe liri mu baganda bange. Kye tulina okulwanirira kimu kuba na ddembe lya buli muntu. Copyright tugyagala era gye tukwabira naye omuntu oli anaagula music oyo anajjawa ssente ng'emmwanyi ze zaalima tezirina katale. Tugenda tutambula nti katugenda Bunyolo baalimye kasooli ne kasooli nga wa 2 abanaayingira banaabeerawo. N'olwekyo tulwanire eddembe lya bonna seerya ffeka. Twagale buli muntu yenna gy'ali okufunirayo emirembe si ffeka. Bwe tunaalwana tujja kufuna Uganda esinga obulungi. Mbiwulira
bw'okola ensobi omulundi gusooka etegereke eba nsobi n'okiddamu ogwokubiri ne bakuddamu bw'okiddamu ogwokusatu oba musiru. Tuswaziddwa nnyo baganda baffe ababa mu nkambi eno nga bakola ebintu kisirusiru n'obuuza ono yavaawa. Muganda waffe Mulwana nga sinagenda ku mmeeza eri manyi alwanya olutalo. Nja kwebaza nnyo mukyala we. Omukyala oyo namulabako twagenda ewa Mulwana oyo. Tasangika mbawala abasiri mu nsi mo tasangika. Yenna gy'ali tutuuse okusiima kwaffe webale kujjanjaba muganda waffe webale kulwana naye paka ku ssaawa envannyuma. Mukyala wa Mulwana webale nnyo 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 kuba emikwano kikakaatiko okubaayo muganda wamwe ng'ali mu mbeera bw'etyo. Mulwana olwanya olutalo olwanye paka ku ssaawa envannyuma oluvannyuma obulwadde ne bukuwangula. Tusaba Mukama akuwe ekitundu eky'emirembe. Yazisa nnyo tweyaze. Yoyo Kayemba Ssolo mubaka w'obukomansimbi eyo wa National Platform ate ng'abadde nfanfe wa Mulwana era yatwala ne President Kyagulanyi Center mu Robert okukyalira ku Mulwana ono gye yali abeera nga malwaliro malungi ate nga tufiibwako nga bannansi okulaba nga tutambula bulungi era nga tuwerekerwa tutambuzibwa bulungi nga bannansi mu bintu by'eddembe ly'obuntu nga lifiibwako likuumibwa amalwaliro agatufaako agatujjanjaba agalimu eddagala nga weegali nga buli kintu wamma kyekyo kyannamaddala ffe nga bannayuganda nga tutambulira wamu. Nenno tulina okukimanya nti bwe tutaatereeza eggwanga lyaffe bwe tutaalwanirira Uganda eno ffenna tujja kufa mu nfa etategeerekeka. Ne bwe wandibadde nga wandijjanjabiddwa n'owona naye olw'okuba nti kitwala ebbanga ddene okumanya abasawo ba wano okugo balina okumanya biki ebituluma, y'ensonga lwaki tufa nga tetunnatuusa. Oba obulwadde bukuluma nga wabukeraga masito bakikuluma naye ng'ofa bagenda okuba nga batandika okwekwesakwesa ku kikuluma kugamba nti no bakiva ku kino ng'oweddewo ng'ogenda kufa bufi lwakuba obukugu obukola ebyo tebabulina, tebafiibwako, tebabwa nsimbi gula byuma bikebera nnyo n'okuba nabo okuba motivatinga okuba nti batekayo omwoyo okukebera ennyo nebagamba molova ajja kufa ne batateekayo omutima kubanga nabo tebafiibwako ng'abasawo. Kati nno ekyo kirina okuba nga tulina obukulembeze obufa ku basawo abo era obuleeta ebyo byonna ebyetaagisa okubeera mu malwaliro abasawo ge bakoleramu. N'abasawo batwala okufuna obukugu obw'enjawulo kuba abasawo ba wano basomesa abasawo ba wano so nga ate waliwo bye batamanyi, tukkirize tugaana waliwo bye batamanyi balina okufunamukko obukugu obw'enjawulo okuva mu bakugu abalala nabaga nti ate kati ezijanjaba enne bwabweti ne bweti ate kati okukebera kino na kino okozesa kyuma kino na kino ne tusobola okuba nga tutambula n'omulembe oguliwo alokano tusobola okuba nga tufuna obulwadde obuluma gundi ne gundi obudde bukyali era ne bujjanjabwa omuntu ono asobola okusuuka oba oliawo. Naye olw'okuba nti gavumenti terina mutima gwagala kulaba ekyo
nabagamba batunala tujja genda mtamanya batujja